Genda nakyo maaso, ayiteekeddwa okuba nga alina ekintu kyasirikidde, otherwise kireka kimugjako sipanda n'agenda naye. Gwe ate musajja waawa gw'owulira ng'oyagala love, naye atayagala adde okukwatako wadde. Akasenge aje kayingiramu oba omuke. Kati omukyala omugezi ono ayagala amanye lwaki aji buli wayingira akasenge ako abeera atolotooma, atolotooma. Mpulira ebisakiro, emiwulenge, simanyi ebyo ebinuuko, ebisakiro. Mpulira ng'ayogera no. Kati ayogera obuntuntu, simanyi oba ga tujja kusala, simanyi okusala oba mmanyi nkoko. Oyinza oli omuntu kaga kusala kusala, gwe nolowooza nkoko, naye nga baba batwala bantu. Muhaji manya alimu manyi embeera ez'obulogulogo. Ebintu ebyo ebyogeddwa tebabanga abantu batuufu bulijjo. Akasenge ako kaki? Bituufu, oli omusajja. Kati nga mugamba bayinza okuba tebamuwaayiriza. Bw'avaayo mu kasenge abanga adduse mayiro 50, n'avaayo nga mukoowu kamala yena yena ng'alinga gwe batisse oba yinginiya fuso. Siisi tukagule. Ono yagaa tugenda kukagula tulabe ekiriyo. Abakazi bane baagala oku omukazi tomugambanga nti awo tukwatawo, oteekwa omuwa ensonga entuufu lwaki takwatawo. Tugenda maaso ne firimu. Kaka akasenge nga abakazi bano kati buno obukufulukufulu buno bakayiya yali kisumulu za kinene nga tebaggula kasenge. Mukola ki? Wuya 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 wuya! Bambi aji, tukwegayiridde kyokka bambi tuba twagala kulaba eno gye batereka amanda. Oli musiru, amanda gabeera eno. Laba aji bw'atunula omuntu okumulingiriza gy'atereka amayembe ge, oba oyagala kuleeta buzibu. Efirimu egenda maaso. Olala nja gabalekera gabagwe mu kafuba, olala nja gabalekera gabagwe mu kafuba kuba mugagala nti bano banjagazaaki oba mbaweeyo babawuute. Kandi kale otumalako obumazi mirembe, mutumalako obumazi mirembe. Tugenda mu maaso ne firimu, kaatulabe ludda bajja bigwera. Eno bagiyita Ebyobwereere, kyakubiri gye tulaba kati nga bakwata ekkubo nga bakomawo. Ani yagambye kugula akasenge? Omusambwa munyiivu oli akasenge yakagudde. Sirika! Gwe gwebuuziza ngamba ono lwaki akasenge kagguddwa? Mwagala kutulingiza, mutulingiza, ate emisambwa tegyagala giringiza. Oyinza okulaba ebitalina kulabwa. Mukaluubiriza abakwate abasibire mu kisenge ekimu. N'agenda maaso omusambwa ne guwa wooda. Kati abatandise okuleeta obuzibu bagenda bakolako mu ngeri ki? Kwata tukwongedde. Ate kakasa nti tokola nsobi. Kati ku mulundi guno teri kuzannya, tukuwadde embooge obagalire obawewewe basuuleko embooge tulabe nga tubakolako ne guddayo nga bakwata kubo kuvaayo, nga bakwata kubo kulayika nga bavaayo. Okuva lwe nava ewa Haji eno mpuliramu embeera etali nnungi. Jjukira abafamire nabo bennyini tebatudde nga bw'okiwulira. Alowooza anaamalako. Era ku mulundi guno baagala balabe nga aji akolebwako. Haji tulina omusalira amagezi. Haji atabudde, atabudde famire. Kati okimanyi bulungi nti no nayinza omutta. Mulina kye mutamanyi. Wulira. Ayagala kukola kyekimu kyakoze bali bonna, nono ayagala musaanyaawo, ekitagenda kusoboka. Kino mbakakasa kikomekereza leero. Baagala babe nga ensonga eno bagikwata kintu kikulu, bave mu bintu by'olugambo, babe nga bakola ekituufu ekirina okukolebwa. Ono nga gyejambiya kyekituufu kyalabye ekirina okukolebwa, abanaatema mu mperekere. Nze kambaleetera omutwe gwa aji. Oyo omwana wayogera ne luli yagamba ajja kwetikka ente, twamulaba agiri mifumbi. Naye ate tekyandibadde kikulu, wabula omwana oyo gy'alaze. Omusajja oyo si mwangu ne. Kati omwana gwe basinze okuleka ndi beeraliikiririrako watya n'ogalula ejjambiya omutema n'oba nga weetema. Mwesimbyemu. Kati ke kaseera musajja wa Katonda ono ajje. Kati ng'oli amugamba omanyi tumuleke yabamugira bajja kumuleeta oba oli awo. Naye nga neyajja ayogera ennyo ayogera nti omwoyo guli mu ndeeri guli mu kundi. Ayogera omwoyo guli wala tujja mufuna ajja kukkiriza. Laba olulumba. Laba olulumba onayagala maali ye wano waffe. Wano waffe. Njagala waffe wanzirire waffe. Ha yamuleetera ejjambiya gwe. Gigalula ondabe gigalula ondabe gigalula ondabe Mulengera ejjembe n'ejjambiya. Ejjembe vasi seze panga. Tomanyira manyira. Yakuwa. Kuyira nze embopyo tonzanyisa. Alina embopyo. Yamuyira embopyo. Ono kendo ovayo ng'enkwawa zimubalagala. Tozanyisa amayembe. Kati embopyo bagimuyira maaso naye amagulu ge gagongobadde. Wawe eyajjanga mumperekera abanaatema bamusanga talina adde akagere k'atemye. Tozanyisa abalogo. Tokwata nnyo entumbwe mpulira. Va mu ntumbwe eyo. Va mu ntumbwe. Efirimu yaffe egenda maaso. Era twagala tulabe erudda gye biggweera. Bw'owesiga Katonda n'omwesiga n'omusaba buli kimu kikwanguyira era abeera wakati wo. Kaakati engeri gye bakizudde nti basobola galula jjambiya n'ekola. Bagezezzaako ejjambiya ne bigaana. Omanye ebiseera ebisinga abantu beerabira nnyo ekyandibadde kikulembera ate ne baagala okisembya. Kati baba bakyasabira ono kumbe waliwo n'emiranga emirala. Waliwo alina Bayibuli ennene. Bayibuli ennene. Mumuleete wano. Mumuleete wano tugenda kusaba. Musituke tusabe. Efirimu egenda maaso. Emiranga giringa emiranga. Kati batandika okuyita Yesu Mukama Katonda ayi Yesu. Ayi Yesu Omunazaalesi Yesu. Sinza kabaka wa bakabaka. Gwe kennyini. Sinkalaba basinda waasi libonde wookyo waasi. Fire! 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 Katonda ow'amaanyi. Raba basinda ne bekirimu oncho waata. Ave wano. Sumulula. Manyi Yesu abamuyita boogera nnyo ennimi z'omuggulu. Leeta omuliro leeta. Sumulula. Babadde bamutuninze enkwawa. Thank you Jesus. Enkwawa babadde bazisiirinze. Ajidde miranga. Guno mulundi gwakubiri ng'asimatuka amayembe g'omusajja. Olubeerangawo otubeererangawo ng'otulwanira eta. Ye Waswa Kanyankole Original Names. Abooluganda mwebale mwena mutendereze Yesu. Era bagenda maaso n'okuleka ni basaba nnyo. Katonda abeere ng'ali ku ludda lwabwe. Kale bannaffe bano basaba. Kati ogenda okudda eka. Fuluma vaayo. Fuluma ebweru vaayo. Saagala kumanyira mumpiteko. Aji naawe jeeke. Okwata todduka leeta olutwe. Omanyi mwesiriwaza nnyo wano. Situka mangu. Yabikwata. Banna baleeta kunzigulira busenge bwange. Mpiteko. Hapana peleka we koja. Koja mwingia hapo. Weingia. Weingia. Kama unaleta mchezo wacha wameingia. Yabagalira munda. Sagala kumanyira mumanyira ni kuno kwammwe. Kuno kwa mumanyirira kwammwe. Manyira manyira. Kati ate bamuwadde ekyokukola. Bagalire mu kasenge oba siiringe. Abasiringe na siiringe. Yabayira amazzi. Mazzi ki? Yabayira amazzi. Kati naye olwamala bw'ati jjukira eri obwedda ne bano basaba nnyo. Ate abantu bwe basaba okusaba kwabwe basaba bintu birina okudda gye byava. Kati wagenda okuyita sabbiiti emu. Ate omukulu olumbe terwamussa ku ttaka. Amayembe oyinza okugakozesa okuwanika waggulu naye tegayinza kuyamba kubeerayo waggulu mpaka lubeerera. Kaakati eyayisanga obubi banne kati yagenda maaso n'okulabika nti ate alaajana nnyo abe ng'ayambibwako. Mpola mwanange. Awulira ali bubi nga bw'okiwulira. Yayisa bubi buli muntu yenna. Ab'ekika nalabika okuba nti abalemesa ng'emmali ayagala agyeddize yabamulikwa. Haji family nange ndagiyita. Ale Haji. Kale nno oluvannyuma nekirabika nti ate embeera etandise okulabika nti emudibiridde. Byonna bye yakolanga ebibi ate birabise okuba ni maziga n'endwadde ezitali nnyangu za kuvumula zaafunyeemu. Banywanyi be bajja omulabako we baagendanga bonna bamuwerekera mu bulogo naki. Agenda oluusi awulira nga akabaga akatumbuka. Amanya awulira kimuleze kabuuyi, wabaayo ebimulega kabuuyi. Omusajja wewe agenda n'awulira nga aliwo ekiswala ennuuni. Omukozi naye asobeddwa. Omuntu buli w'olaajanye ennyo abantu suubira okulaajanya essaawa yonna, naye abantu bo balowooza balina kulaajanya bannaabwe bokka era nga bo si bayinza kukwatibwako. Amazzi gwaganywa gennyini gamutuga. Sooka ojje tulabe. Ogira ogira mukulu munnaffe abaali baloga naye omanyi waliwo otuuka nolaba munno ng'ekimbe kimutwala owaye. Sooka ojje. Kintu tofaayo, topapa, towanika. Yookiriya Ronald lutuule ag'ewaka alengera munno olumbe lumu lwatandise n'ovaamu olusu nga tebafuluma ebweru. Omanyi obeera ng'oli muyi ate banno bwe bafuluma ebweru bwe bateese ekintu ekyo owulira bulala. Kani gamugamba naye mukulu. Agenze tetukyalina kye tukyazza. Ono ye alabika ye agenda kumalamu omusubi. Ekintu kyono. Aje ali mukufa ebintu bimutuga. Laba olugambo. Bimutuga. Omukozi atandise gwe. Oli afa atandise n'okubimba ejjovu. Ugenda obanje akasente nga tannagenda ak'omwezi munnange. Nze leka tebijja. Ati nyowe noyenda okundeka ki? Noyenda okundeka wano? Ate noyenda n'oruganka noyenda babakwate ku bisha 13. Nze sijja kudda ku ebyo nze. Sooka olinde hati Ruhanga nyingi yabimanya ebintu byange. Nkwendi wano Ruhanga talinaawo nsonga. Gweddaawo. Hati nimubanje sente z'omwezi kyokka ebintu bimutuga tannansasula. Koye ndi gwedda ku olwo. Kaakati tugenda maaso oluvannyuma lw'akaseera ajja amala ebbanga nga mulwadde. Biseera byetooloola. Efirimu gye tulaba n'agamba eyimanyikiddwa nga ebyobwerere butwa gwe wenna abyagala ennyo. Kaakati ogenda okwetegereza kumbe abaafuuka olumbe be b'ekika bo tebalina mayembe era nga tebamanyi we baloga kyokka bayeesiga nnyo Katonda. Kaakati nno Katonda gwe beesiga era mu kumusaba ennyo yabaleetera omusabi supa n'agenda maaso bamugamba kyonna kyaliko byebyo ebikyamu bye yakola alina okwenenya. Kumbe mu kwenenya kwe entandikwa y'eddogo mwali kuwubira abantu embazzi. Munange omusajja omukulu okutta abantu kibi nnyo. Abantu balowooza obulamu obwabwe n'ebyetaago byabwe gwe mulamwa era nga bakitwala okuba obulamu bw'abalala si muli makulu. Baasi ekintu ekyo si kirungi n'akamu. Kyokka ng'omulaba nga Haji naye aga Haji gundi era aweebwa ekitiibwa Haji, naye nga mulimba Haji ababi. Oba buli gw'olaba ayambadde ng'omusiraamu si nti omwoyo gwe guba musiraamu. Musiraamu kiri ku mutima, ebikolwa byo, enneeyisaayo Mbadde nteesa ajja tukoze n'ebintu by'olabika okuba ndi oteeka mu nkola okusinziira n'otuuka n'okusa nga umma bwesomesa munnange. Ngenda kutuuka nakuva bweru okukomawo nga sirina wa luganda mu Uganda muno. Osaana kufa. Ebigambo byonna byonna ebyayogerwa Alisonyiwa, alisonyiwa. Kati ng'abagamba bannaye muleme okulabika ni mulinyisa busungu. Omanyi omuntu bwe yeenenya ensobi ze, ate mulina okubeera abakakamu ne mutanyiiga bunyiizi, wabula ate mmwe ne mukola ekyawukana ku kikye nga mumusonyiwa, kuba awali obukyayi kiba kirungi tuteekawo okwagala. Yeenenyezza bano babadde bataamye ku bano nti aa omuye omulokole yagala nedda. Kyonna ekiri mu kisenge muno kisumulukuke. Bagenda maaso n'okusaba. Kiri muno mu Katusooke tusabire enju. Byonna abyogedde, alina be yabadde aggalidde munda wano, alina be yabadde aggalidde munda. Ennyumba y'abaana yali yagyeddiza, kati omulokole n'asooka gyo Bayibuli enene. Gulawo, alagira eno, gulawo, mpulidde waliwo ekiri awo, gulawo. Balokole nabo bagezi, tomanyi oba ekisana mulyogoba alikuzza oba ki. Yesu sooka ayo nkulembera, Yesu bwemba nti ayo kulembera Yesu. Ogenda otuuka munda kati kyekiri eyo kumba abantu abawala baali abasajja baluga. Omusajja yali yabafuula enkoko nga balya ku kyakyo ennaku ezo, era ono bagenda omugyeyo ng'atiribira, kumba abadde afuluma kalimbwe. Kati waliwo gwe bafuula omuseera, yinza okufuulako kibuloyira oba kikuloyira kale. Yangwa yanguwa, buli wova mu ddogo oba osumuluddwa. Yesu akwagala, funa ekkubo lyo okukwata nga tebaggulawo. Abantu babadde bafuuka nkoko. Bamuyita Abudala Waswa Kanyankolo, original names. Bano tebakikkiriza. Bano badde bakaba ng'enkoko. Kyova olaba abantu mwegendereze nnyo. Buli musajja gwolaba alina ssente, omanyi ki oba buli nkomerero ya mwezi afuuka akawununwa? Kale oba mu bufumbo muli nga toteredde, ng'oluusi ebibamba byekugwe kwabituuza, owoza afuna omusajja ow'ebbeeyi. Sanyukira nnyo entuuyo zo, byonna byonna ebibala ebirungi Mungu byaba akutadde mu ngalo, n'okusinga ate okulabika nti weewalira ddala okuba nti oyagala ssente ez'amangu, kuba oluusi zireeta ebizibu. Kaakano olwamala okyusa bano okulabika nti obulamu bukomawo, bamaze obbajja mu nkoko, kati balina okulabika nti buli kimu kitereera. Amiina balina nnene zokka. Basaba, basaba, bayita nannyini buyinza. Obuyinza oli yabuyina, naye terina Katonda kyagamba kibe ne kitaggwa. Kuyita Mukama Katonda waffe obe nga okukwatako mu ddoboola. Kumbe gwe bamugamba okukwatako yakwatiddwako dda.